I'm not going to wait there. What would you do? Kisache is a qualified medical personnel. Tetuogera ku basawo betulonze ku kubo. Musawo alina eddwaliro balita Kisache Medical Center. Lili Nansana. So byayogera abitegeera. N'ebyapimya badde abitegeera kubanga she is a qualified medical worker. Tusaba naye mwana mwesigwa ayambye nnyo banne. Ate era Mukama yeebale. Amuteesewo nga malaika Rafael azaza abakyala. Omuchara watu saka daka sindika baby we Mukama yebaziwe era na amukwatirako nazala bulungi ngabe mulaba mama mulamu no mwana mulamu era erinnya tumutumye kya magero mama wo mwana wali aboluganda we bali no mwami bangambye wali ne sinda mulaba ko Nekali, yonna Mukama yeebazibwa omwana kirabye satuddiseeko. Ne twebaza Mukama nti abaana bano buli kaseera babeera mu ssaala. Ekyo kye nebaza Mukama. Because oli yalibadde bangamba omwana azadde naye engeri gye tubeera n'abantu abangi mbadde simanyi naye akabuto mbadde nkalaba nga kaweddeyo. Ne Mukama yeebale nti tamuganyiza kukazaayo ewaka ejjinja alijjidde waawo. Ekyo twebaza Mukama for the revelation nti ejjinja livuddewo. Ne twebaza Mukama. Omusawo amukwatiddeko n'amuzaza bulungi kubanga eno kanisa naye kanisa ewonya emibiri ewonya n'emyoyo kati eky'omubiri kivuddewo n'ekyomwoyo kivuddewo obugumba tebugenze bugenze Mukama yeebazibwe atuwadde ezzadde atuwadde omwana ate n'otunodde eka ng'olina bebe I'm going to go to the church. Twalangirira service eyitibwa remove the stone you above. Tubadde tulangirira jinja nti livuddewo nga twatudde ekisa nga batuwa bebi banange ekisinga ku ekyo oli kisangawa Mukama yebala atuweera obwereere yebala atumanyi ati yebala amanyi okukkiriza kwaffe kati ekyo kyaguze kibadde kimu kukkiriza it is faith kyawaddeyo Mukama n'amuwa so mwenna mbeebaza ababaddewo nze mbadde nkyagoba mizimu ne mwebala bamukwatiddeko mwenna joy thank you meme ebale kubeera musawo mulala mwebala baleese obujulizi yesu bwe yazaalibwa
abaleto amawulire nti azaliddwa baali baki basumba bebaleto omwana ngenzo okulaba Teddy she's a nasha ngaduka ne baby nti ate banna eh nerumu yaba intercessor mwazalidde abasabidi katwe bazo omwoyo yatula mu rumu eyo mulinye lya Yesu nakozesa abaana ne basaba ate nate okwa bukumi ku chachi yaffe kubanga ebintu bino bwoba tolina Katonda ensobi kyangu okubaawo nebagamba omukazi abadde azaala yafiridde ku kyaki nagamba kati abasumba abo nabo bakwatira abantu wa ne mukama yebali yagamba gendo jewe jinja nendisiibira nendisabira nzikiriza buli omu obona tebutandikiddewo just kuwe Katonda ekitiibwa ayo nokukulisa maama bebi kulika bebi kulika bebi mukama yebale nje kyakimugiddewo ate mu bulungi obuteganika namala okuzaala wadine cupa yebisa wadine kanula nga pesa zatuyalina okutuyana kumaca mukama yebale banne ekitiibwa kidira mukama nakutetala gikwate bulungi alibe biteekamu enugu tuvunye bebi ekitiibwa kidira mukama sosala tukukulisa mukama yebale yebale kutuukiriza kigambo kye remove the stone ate mwatu nga ali ku chaji nga malaika we kati malaika ezaza eyingira ani kisaaki bwe Katonda mwatu wakola ebibye malaika teziba na sex ye yingira buyingizi kisaake namukwatamu akaana kali wabweru kati ebyokulumbwe kufeemu tebibaayo ebyokugamba tebibaayo tebaza mukama atuwadde bebi riale mukyamagero mwenyini mu service kati mukama ekitiibwa kimuddire mu linnya lya Yesu abatv uyaof mukama bawa omukisa